Waliwo olutalo olutongozeddwa ku Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bodwine okulaba ng'alemesebwa enteekateeka y'okununula eggwanga lino wamu ne bannayuganda. Olutalo luno balutaddemu abantu be bennyininnyini ab'oku lusegere abamulya mu ngalo. Era nsaba tusobole tulabe akatambi kano omanye be baani abo era ekigendererwa babadde ssente mmeka guno omulimu gwe bakola naye nga tulina okubatebuka kubabuuka. Bannayuganda, kino ngenda kiddamu nti ffe twagala kuteeka Kyagulanyi mu ntebe. Era engeri yokka gye tugenda oteeka Kyagulanyi mu ntebe ke kaseera nga tubanja Museveni obuwanguzi bwaffe nga bannayuganda. Osegedde, saawa zino tetukyakisobola nti Kyagulanyi yatuuka ekiseera n'alonda ne lead of opposition emirundi ebiri, kitegeeza yakkiriza okubeera ki opposition. Kyagulanyi yagenda kitegeera nti aimu yali yakuggyako Museveni ne tulwana okumuggyako naye n'akizuula nti Museveni akozesa system gye tulina okuba okutuuza ku ttaka, bwe tumala okugikuba ogituuza ku ttaka then Museveni ajja kuba mwangu. Okitegeera? Kyagulanyi yakitegeera nti Museveni akolagana n'abasajja, Museveni akolagana n'aba oppositioni. Okitegeera? Museveni Kyagulanyi we yakitegeera nti Museveni akolagana n'aba opposition n'akitegeera nti alina okusooka okusaanyaawo kye bayita dynasty Museveni gye yali azimbye mu Uganda nga ne mu opposition yonna yonna eri ku side ye. Okitegeera? Twalina okuba abantu abo. Era luno olutalo kino ekisanja kyonna tukimaze, tutema mirandira giwa Museveni maanyi mu mawanga g'abazungu oba wonna wonna mawanga gonna agakolagana ne Museveni, tugezaako tematema emirandira kubanga abo y'ensonga lwaki Museveni atufuze lino lyonna ebbanga. Okitegeera? Nga naffe bwe tumenyaamenya opozisoni kubanga opozisoni ebadde emuzanyira buzaabuza, ebadde ekola gwa kutubuzaabuza nga bannayuganda. Kati mukitegeere kino ndi saawa zino bwe tusituka, waliwo eyagambye mbunze ng'ana abantu okusituka okwekalakaasa. Ekituufu kiri nti okusituka okwekalakaasa ffenna kwe twetaaga nga bannayuganda. Tusituke okwekalakaasa, ekyo si kijjaawo. Naye ekintu kye nzijjawo nti nze nina olutalo olw'okulwana okuteeka Kyagulanyi mu ntebe. Olwo lutalo lw'olulala lusinga ne kukwekalakaasa gwe kw'oyagala okukomako. Okitegeera? Tulina okwekalakaasa ng'ensonga eteeka Kyagulanyi mu ntebe. Naye Museveni olwo lutalo tayagala lutuwa, ayagala atuwa olutalo lw'ebyobusuubuzi. Alinyisiza emisolo mbwa tugende tumuwa olutalo, ayagala tumuwa olutalo mbwa awambye Kabaka. Tugende tumuwa olutalo, ayagala tumuwa olutalo mbwa yamenyemenye mayumba g'abantu ab'omu ntobazi. Yezi obwo butalo izo entalo zayagala, tayagala lutalo lugatta gwanga Uganda. Kati afuma nnyo nti akaseera we tulina we twali tuukidde nga bannayuganda ne tugamba twegatte eno ensonga etukwatako ffenna, tayagala tugituukeko. Y'ensonga lwaki alina ekirowoozo ky'okuteekawo bamemba of parliament nga be baba balonda pulezidenti. Naye y'ensonga alaba tuyinza ogisitukirako, ey'ensonga esobola okutugattanga eggwanga Uganda. Oba okitegeera? Ey'ensonga agitya? Ayagala twekalakaase nga twekalakaasa ng'Abaganda. Ayagala twekalakaase nga twekalakaasa ng'abasuubuzi. Ayagala twekalakaase nga twekalakaasa nga be baamenyedde amayumba. Tayagala twekalakaase ng'ensonga yakugamba genda tukukoye genda, ekyo takyagala. Kati ayagala tukozese obusungu buno bwe tuyina, waakiri atutegekereyo olutalo nga naye ye yalufunamu ng'akozesa obusungu bwaffe. Bino ebintu nonno bya omuna omuntu asobola okitegeera, nineebuuza lwaki temubitegeera? Kiki nammwe muli batume? Simple. Naawe ebibi nnyonnyola ndowooza n'akaana akataka emyaka omusanvu kakitegeera. Ne mulinga abatume kiki? Nammwe abatulaba mu wano ogenda okuddamu olaba nti ate bino ate biri ate biri ate bino ate mulwana. Nze siina gwe nwanagana naye, nwana na idea z'abantu abamu. Siina gwe njagala kuteeka wansi kubanga siina gwe njagala kuteeka wansi. Nze abantu be nfuba okuteeka wansi be bali ba politician ba MP kasita abamuyaaye, oyo nfuba omuteeka wansi. Naye komuleedi yenna ali wano ku media ogenda kufiirwaki? Kati yaha nkuteeke wansi ogenda kwesimbawo nti bagenda kulonda? Nedda.
Banange tugoberere ensonga enkulu etulwanya. Fe tulina ebigendererwa lwaki tulwana. Era tulina ne betwagala okwakivinga. Kati ogenda olaba nga munnabikeereya. Munnayagala kuba w'olaba wali ekinyusi ate akuba akubawo. Kati mwagala tusirike busirisi tubalabe. Mutulabe bulabi olinga ayonoona. Olaba ne Kyagulanyi yagamba bwe mundaba nga nyonoona. Mungambeko. Nze ngamba ku buli omu. Nze sina gwe nyigira ku liiso. Saagala azannyira mu nsonga zino. Saagala azizannyiramu. Ekyo nkikubuulira. Waliwo akantu k'olabira ddala nti ddala mu butuufu omusajja wali eri atyawo. N'asindika Besigye. Besigye gw'olabira ddala amukolera. Okimanyi bulungi nti Besigye akolera Museveni. Besigye azze akugambye tetudda mu kalulu. Naawe oyimiridde. Ate gwe awagira Kyagulanyi naawe oyimirira nti ebyo eby'akalulu tetubiddamu. Kati oba oyamba ani? Oba oyamba ani? Muve mu bino eno si kalicha. Mbusimanyi ebino bye tukiririzaamu nedda. Reality. Besigye azze mukimanyi bulungi bannayuganda. Omusajja oyo akolera Museveni. Mukimanyi bulungi. Kati mwagala tugamba yalese idea zigenda okujjako Museveni. Kimwagala tugamba. Muleme kutandika kutwetika mbu tuyina ntalo, twagala ntalo, tutanula ntalo. Nedda. Besigye akolera Museveni gwe mwagala tugamba nti yalese idea ezigenda okumujjako Museveni. Akugoba tabulako kyakusuuza. Kyagulanyi bw'atagenda mu kalulu kitukuba. Bw'agenda mu kalulu n'aba munafu nakyo kitukuba. Kati ate gwe okikuba. Kale twali gambe nti tutwedime sawa zino omusajja tumujjeko reality. Bukyanga Museveni atubba akalulu tubadde nga tugamba bannayuganda musituke musituke. Myaka egyo ena bannayuganda tebasituse. Kitegeeza beetaaga okuyiga. Katubayigirize olutalo. Osegera naye gwe ate otandike tolina shuwa nti bannayuganda bagenda situka. Toli shuwa. Wabula gwe ogamba biri tebijja kukola ate otema eky'omumaaso. Oteme eky'omumaaso. Situla bannayuganda kati obagambe bannayi bannayuganda bannange tusituke tusituke tusituke. Naye nga kiri erito kikubye. Nzawe wali pointi yange wokka siina gwe nwanagana naye. Naye n'okulwana nkusobola. Nze siina bye ntya wano. Nkibabuulira. Nabyo mbisobola. Naye era obireka n'ogaka okube idea. Idea k'ogikube. Okube idea. Siina gwe mpita munyampi wabula idea yo. Olina jana gamba nti bwe tudda mu kalulu nze nja kuva ku internet. Olina jana gamba nti bwe tudda mu kalulu abaana bamwe bajja fiiro obwereere. Tulabanga okyovuga Museveni kyayagalira ddala ate ky'otuvugira. Olina avaayo nagambako gwe n'osigala kiri eri nti abo babasindika kutukuba. Ng'ekintu okiwulirira ddala noaji thanks for the gift. Ng'ekintu okiwulirira ddala kikola meaning. Kikola meaning. Naawe ng'okiraba mu bwongo bwo nti ddala kituufu kino. Kati ate nammwe abagoberera n'obangawo munaddiini. Omanyi munaddiini gw'ogambako n'agamba va ku ddiini yange. Naawe n'otandika. Ebyo ate mmwe muleke togamba kw'oli. Togamba kw'oli. Togamba kw'oli. Bannange. Olaba tugambako MP, lead of opposition. Nitumugambako. Nitumugamba bigenda n'eri. Omusajja n'atuuka ekiseera n'agwa n'eddalu. Mpuuga yagwa eddalu. Mumuwulirira ddala yagwa eddalu. W'omulaba gw'olaba ali nnomo. Omusajja n'eddalu yaligwa. Kati tumaze osuula oli atono ye tumuleke ng'ayonoona. Never be loyal to anybody. Never be loyal to any political party. Beera loyal eri amazima. Gano genjogera ge mazima. Mugambye bannayuganda bukyanga Museveni abba obuwanguzi bwaffe. Nga tugamba bannayuganda musituke. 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 Ne tukizuula nti bannayuganda bakyetaaga okuyigiriza. Lutalo ki luno. Tumaze ebbanga lyonna nga tuyigiriza bannayuganda. Osigira. Tulekera awo okulowooza nti Museveni aluddeko mu kati Kyagulanyi atuluyisa. Besigye mwamwesiga emyaka abiri mu egyo. Ng'ajja abavuga. Kyagulanyi azze emyaka ena. Olaba akuluyisizza nnyo yina mmukuba. Emyaka abiri mu egyo. Ng'ajja abavugira okwo. Nga muli bakakkamu. Nga teri amugambako. Kyagulanyi azze emyaka egyo. Ena. Olaba akuluyisa. Olaba akuluyisa. Olaba nga Kyagulanyi akuluyisa.
Banna Uganda. Tuchitegeere kino Museveni okumujjako tuyina kulowooza nnyo. Tuyina kulowooza nnyo. Siina gwe nkuba. Siina gwe nnumba. Wabula idea zonja zikuba. Kebiri yaani. Kasteba nga tetugattako. Kasteba nga tetugattako. Sawa zino. Akalulu kabula kumwaka ogwo. Ekisanja Museveni atufuze kati giri emyaka egyo. Tukirize. Omusajja tumutegekera olutalo tufe tumulumbe. Buli kaseera yatutegekera olutalo. Amala kwata baganda baffe ne tuvaayo. N'akwata pulezidenti ne tuvaayo. Kati wuya ayambye awambye kabaka era tuveeyo. Wuya abasubuzi. Wuya atema mabira nga tuvaayo. Aganye katikiro gende Bugerere nga tuvaayo. Lwaki tetutegekayo olwaffe. Tulumutwalire butwalizi. Lwaki yatutawali eri bano bakambwe. Buno busungu balina obunteekako. Senga tububa malamuuko wano. Ah, n'alubategekerawo. Gwe n'olaba omusajja ng'atuvuga buvuzi. N'akwata kabaka n'amuwamba. N'atulaga nti kabaka ye yamuwambye. N'asindika simanye yeeyita ambasada we. N'agenda n'amulaba n'ebifaananyi n'abireeta. Ng'ayambadde niigiina. N'avaawo. N'atudda n'akola ki? N'akwata abataka. N'abazawa. Mo state house. Naba jayo nas netwaka okay tukomye oba naye besi jeta yagala tugende mu kalulu akolera mu 7 gomanyi. Buli kigambo ekimufulumamu nti oyo kyagulanye byaliko ebyakalulu tebijja kukola. Kyokka ng'akitugamba muwagizi wa Museveni lukulwe amukolera na bukolezi. Kati gwe ssaawa zino gwe comrade oyimiridde ku statement za BSJ. BSJ yavaayo n'agamba tagenteri kugenda wa. BSJ yavaayo n'agamba kyagulanye bino ebyokulinnya okugenda ku nnyonyi tebikola. Ne comrade omu. Na ina avayo na agambe, ebe chagula, ya biyo giri laku TikTok, nerecording zitu zina. Ebe chagula nyebye nyonyi biya alikote, vijia kola, evijia kola biye vino. Katina aloza, tugena mmureka, mosquito soko je, mutapinge kuscreen. Mosquito jangu. Ya aliwa, ya kaliwa kano. Kaliwa. Isawa katwe. Osegera. Gwadu jeno gae biyaka lugu bigambe nyoko. Haa. Tutelezemu dala. Tutelezemu dala. Pane netu wakaza mezibade zichankala njina yizitelede kati. Zitelede bulu njinyo. Hey, mosquito. Situla kudobozi kuba tuli double. Tuli neno ku Facebook. Wa jembuza. Wa mpulira wa. Nkuulira. Jembuza. Tuli mu struggle oba revolution chikaji jisitanategeera. Olwensonga. Betubera mu revolution waino okubaawo omuntu nga atukulembeddemu. Tena kyetukiriziganyako. Singa omuntu oyo akugamba kuba abakuwadde options katugeze bbiri sibabuuziza nabo nakubabuuza. Tobuuza. Buuza mbuuza biki. Naye somo situla ku ddoboozi katono. Mbadde ngamba ono mpulira. Genda maaso. Omuntu oyo nakugamba akukulembedde nakugamba. Museveni njagala aveeko kati. Na ye singa akaseera katulemererwa okumujjako akaakati netumutuusa mu kalulu tugende mu kalulu era naye wenookera ku maca n'otugamba nti nze ebyakalulu genda obigambe nnyoko nze mbuuza gw'oba okyalina oyo akukulembera oba gw'oba oyina ensonga zogwe ng'omuntu
yeso inzo kubato kitiriza mukalulu fena tuchimanyi Museveni asobola kuata mukalulu kitenge nesi ngo maluto misinga akalulu ngano kwekalaka asabano kuba bo balinga bagamba yeso bakwekalaka asobabwe chibagamba yeso chona chibagamba sichigamba nacho ne chitakulibwa Museveni kuva muyinza kati omusajja bwe yefuge ekintu oba ogenda mune nyotia ina tuba tumwogera kochi ina tubira kuno kumpewo okwogera ku musajja tutia first of all oganyo genda mukalulu ekirala kitiche waliogambe ekyokwekalakasa nga nakyo era kiganyi kakati omusigadde mu bbanga oba ogenda muvuganya otya kakati enfuga yonna gy'aba agenda okufugamu kuba tolinanga ekyoyogera era abantu bagenda kugamba nti bwe wazira omuziza azimba naye woli olinawo abako ate nyinawo bakoki hati sikuwa kudobozi nkugambi enu tulineno ku Facebook kati simu endalebe ino kuulira kati ni wano tumpulira genda masa otukuulira bulungi umanye wana banangite ni wagama nye dobozi tono wagama anja kukuku umforu hii ababana nye waga esisa nyiri la bilefa nabaguli de esisa nyiri wastu saniri la bilefa mbufetu tabula siturako nzinawe Sadamani make Sadamani make bitatabude siturage wowe akati chemandengeza ko kugira abantu bano point sigamad efans nja kuba mutufu umalu nange nsobola okuba omukya yes naye kitufu kibeerezo umalu mukama wafe waba agambye nti singa tutuukayo tukayingire bweno gamba nti nze byakalulu saagala yiso bato yagala ne mu mazo kogera nti byakalulu toyagala abantu wadde kiche bazaako kati tukkiriza ebyakalulu byagala bwe mazo kogera nodda yewo mbulire ewe baka olwo olumujjeko omusajja wakuzeeyo bw'omaze kyogera n'obusungu obungi bozeeyo wone webaka n'osimba ne vivi olwavuddeko tafuddeeko ekitegeeza tuzoganye nzikiriza n'omuntu agamba okuzoganya naye ate era tetusobola kutuuka mu kalulu ne tuzira olwo tuba tetukyalina kye tugamba ggwanga because omuzizi azimba twe okazize kati ogamba ki Bwo ngamba nti kuba akalulu kakyamu oba Museveni ajja kukabba yesu ku ekyo ky'owagira nzikiriza n'endowoozaayo zomanye ebintu by'okufuma abantu byamunema ogambye ku akalulu tokawagira era n'otugamba Museveni bwe yakoze sensasi yalaze nti ye yawandiisa abantu obukadde 18 ku bukadde 18 obwa NRM bwewabula ku bukadde 45.6 nebasigalawo nze saasoma nnyo kubala sijja bigondoola n'akulaga nti Museveni abbye akalulu era gwe n'ogamba nti gwe tokkiririza mu kalulu which is okay tukakiririza bw'amaze okulaga nti akabye ogenze kukola ki toseeyo wakakwebaka kuki minisi nawe omaze okukkiriza nti singa tutuuka yeeri era tujja kukagendamu okitegeera naye tusobola kuŋŋamba nti ebyakalulu ekyo haramu oba olimba oba ensonga bw'ogamba nti akalulu haramu kati tuba tusigazizaaki because omaze okwesigirayo weera otingidde gwe kennyini n'ebisumuluzo byobikutte weera okinze okitegeera wulira nakano wulira ne kano omuntu ayinza okujja n'agamba nti akalulu nze nali sika enkuba wabula nayagala tusooke kuzuukusa bannayuganda kati naye oyimiridde n'ogamba abantu nti totwalayo baana bo bajja battira obwereere then the moment w'ogenda okutuuka wali eri abantu be wagamba nti bajja kufiira obwereere mu kalulu then onoobagamba otya nti kati ate mukomeewo tebagenda batta okitegeera kyengezaako era nze kyembadde ngamba bakulu bange zabasajja mbakkirizakasikusala akalimi mwena abali kunyo live kyakabi one love Smallville oyogedde ku nsonga ya 2026 bigambe nnyoko nzijukira bulungi nze PTA ali mu kwogera at this moment nakubisako t-shirts ezo eza 2026 bigambe nnyoko okitegeera this was in 2020 naye olunaku president we yavaayo n'atukakasa nti nno tugenda kufata akalulu trust me ne t-shirts zonna ezaliko bigambe nnyoko nazifoldinga neziteeka mu trash because commander yali amaze kukomandinga so this is old stuff byaliwo mu 2022 kankubuuza ekibuuzo SP PTA PTA kankubuuza ekibuuzo muleme leka ate kubuzaabuza leka kubeera nga bali ba politician owulira
Emabega kao president nga baka mubuza yali oba ku BBC oba CNN. Yavayo na agamba nze nsobola okudda mu kalulu. Mukulu waffe na yingirira wola hivi. Na agamba byo kalulu tetubidda bajja kutta abaana bamwe. Yabyogera mwaka ki? Wayise myezi. Lindako. Wayise ye myezi emeka ye president we yayogera. Jukira president we yayogera Robert. Kubanga fete tuli basibe. Ne bakiddamu ne ku TikTok wano. Ne ku TikTok wano. Ne recording zituziina wayisenga na ku satu ku wiki. Gwen, Robert. Si miezi. Naku. Kakati wanga zewe nyine. Webanga wayisawo mi. Na kasemba yokugana no mwebwa ya sada. Webanga wayisawo miezi. Kula hivyo ya sada mani naku ne wiki tena wela. Tuzikuletere recordings. Tuzikuletere. Ne wiki tena wela. No, Robert. Facebook unjijeko nkuletere recordings kati zikulage wana. Ngaza naku satu kutana. Nzaka nyini, ayogele nage mubuli. Kumanga bali ne Robert. Kula hivu ya Sadama. Nayogele nelu umbuye, kula hivu ya Sadamani. Umbuye naku na statement na gamba. Ebya nze nsasira nnyo abalinze 2026 akalulu. Museveni yakawangula dda. Two, asimwe najja n'agamba tetudda mu kulonda. Ekyo kibayingire mu bwongo. Ekyo kinaweza nnaku nnya. Ng'akoze yo statement. Tetudda mu kulonda, ekyo kibayingire mu bwongo. Tekinaweza nnaku ezo. Kwata mu akaunti yange wano. Wena mu stitching abu stitchings. Yes. Wena mu akaunti yange wano gendo ukusanga stitch ya simu. Kayoge agumisa na gamba echo chikuyingire mu bwongo. Yes. Tetudda mu kalulu. Eyo statement yemu eyo kubiri. Eyo asimu yakola about election ya gamba. Butudda mu kalulu bya biri mukaga mva ku internet. Uya simu. Endala kanji kudiremu ya gamba bwati. Abanalwanda bali milioni 12. Gashumba bwe yagamba kati kibalemu abanalwanda bonna balonze ako Museveni amazoka wangula nze byote mu bintu alamu statement ze zonna nga komanda wanu Kyagulanyi amazoko ogera na gamba nkayingira tugenda kaddamu kati gwe agamba nti ogoberera Kyagulanyi ovayo okuba kiki no gamba byote bikola obo tegeza kyobanga agamba abantu temubigenda mu. Te wana ita na miezi mukaga yavayo na agamba. Te mutu alabana ba mwe mukalulu. Bajabati lobo erere. Te mutu ala yo. Bajabati lobo erere. Nse manjibwe kantusa. Ye jeko. Adusi. Katiyo ya loza. Abada loza sobulu kujana atu gata. Aloza tunyo mwenge. Simono vila abadama. Kuma huko. Kuma huko. Abadama ze ubacha. Simono vila wachari ko. Uno piti ako mewe sebo. Sem tetuwa iliza bantu. Tetuli muntalo mbu tulumbaga na bantu. Ah. Tuwa agalabu liyomwa imidile ku statement ye. Gwobo gama nti tukuba mundu. Nze manjibu ye nkuba. Sinakuba. Umaru. Sinakuba. Tuliko idea ze tukuba. Idea. Tipana igundi wende kwa chinoto chogera. Chinoto chivuga. Umaru. ETA. ETA. Akunyo nyoli. Engeri poje bagenda okujja ku Museveni bututagenda mu kalulu yachi kunyonyolo ezese je mubulire engeri je batasobola kumujja ko nga bamaze okwabye byama achi kunyonyolo gena maso PTA Smallville mugambye mbadde nzira mugwe. That's why that's in service request because t-shirt says is a 2026 zigambe nyoko is a t-shirt zaliwo in 2020 zaliwo last year. Ela commander in chief we avoid na tugamba ntino tufata akalulu. Walozemo kuzira bako nga zitambula ku internet. Walozemo kuzira bako nanke nyini ne posti yange ku page ya Kajubi Fred tuje nkozesa posti ne njija yunga nyamba de t-shirt eyo 2026 bigambe nyoko. Eya Smallville nchiwanti no in one these few months PTA oludde kubanga posto jiraba PTA posti yali komoni ili komoni back in 2020 PTA nzikiriza baba abagamba ntino nzikiriza muri ebigambo byamwe wallahi nemwe nemwe yimirira wotya ngoli abigambo bwotyo nze wena laba mukuru wa femo kamwa olujukira
posti yali new na mpya. Posti te yali mpya. We mulaba mukamya. We mulaba mukamwa. Posti te yali mpya. Njogeranga PTA. Yes. Anti kwa zo woleleza. Fete tuna yogeranga kulinya liyo. Fete wako ogedeko. Bobo yogeranga PTA. Deni kwa toi tetuina kuzi. Tetuna kuulira kongo tugamba kuliaka. By the way ni nane wenda kusanze kulaivu. By the way ni nane wenda kusanze la kulaivu. Elangu no yogera kwewe viyaka. Posti ani ya jinsini kideyo. Ono wabado kubasada mani. Na weno chogera kwa chenyini. Statement efana gana yenyini. Nangamba chi. Lubati yagambye atya Lubati tuli ku bintu bilala nnyo ataleta bogera ku byaka tetunda toka mbyo kula ku byaka nuno tuli ku songa ya kama muleke kwekwe kamuyimirira ku statement za mwenga abasajja tubatiye muleme kuyisa isamu bugambo muyimirira ku statement za mwenga abasajja nze nyimirire kuyange yino tugenda genda mu karuru wetukatuka ndiwa nonga PTA ili bigambo byenjogedde bade kiriya nyo waze mu sadamani nga mentionize kulinya lyo kubanga bali eri yabadeta bawayiriza no omugamba nga bo yakajja mu struggle ino struggle biri mu ebyo mbugundi wakajja kuba security alert sadamani bade specific ila video ya jeyo yabada yogira ku security alert kangubuze kibuze nango kuvayo okumusabula nabade sabula specifically security alert not 2026 because I follow my president PTA. President wabagambi 2026 is a command PTA nkusababu sabi muganda wange PTA nze nkusababu sabi muganda wange mpuliriza bulungi tuleme kubeera nge bidini eno situlago tuleme jiteka mu bidini mbo nze nzikiririza mwono nze nzikiririza tuyina omukulembeze ogu bwagamba go nga tugenda kati sawa zino we muyimirira ne mutandiko defendinga chemumanyide ko dala kankubuze ekibuzo nkugambye lida ko oli mukuntegera kisa ko batontegera nkutegera bulungi nyo pick muganda wange nze nkuwa respect olwanye banga nkuwa respect uliriza nkuwa respect olwanye banga ulira ulira muganda wange nkuwa respect olwanye banga linda ko nkuwa respect olwanye banga mukuru waffe asimwe tumuwayiriza oba nedda katuka kasama zimago PTA del stab mukwano gwa linda ko njagalo yimirira ogambe tumuwayiriza oba nedda Bogamba ntino asimwe yayogedde ku 2026 yanga 2026 ajikuba I disagree with him webale nyo na yechi buzo tumuwayiriza oba nedda eh 2026 eh SPS imwe sitera kulaba live ze eh webale nyo kati bobo yakala zira ba forum tubate twagala na bakuba kati uliriza kino PTA nze nyingira mu bubokisi bw'abantu abo bonna uliriza katono nze nyingira mu bubokisi bw'abantu abo bonna nenemenya muzeyi mwebale kulwana muzeyi naye akantu kano munayimba oli nayogera nawe n'alaga nti akutegedde nakugamba webale nakumbuusa muganda wange mbadde sitegedde nakugamba nga webale nebeera seefu tebakututitako oli musajja wa mugaso nyo n'ogamba nti mukulu wange kasaka tegedde naga n'olulala nkubira n'ojjako essimu n'agenda ku live nadda kyekimu kyemwogeddeko mu inbox kyakuwaanye n'okuwaana nti ddala kituufu okoze kirungi nnyo osigira kubanga nze siyinza kuliisa leka nkubulire ne lwe nayisa mukulu waffe mukamwa nasooka mu boxi ye nze siyinza leka nkubulire nze sirumba ko muledi yenna nga soogeddeeko naye sikikola nankankubuze question buuza video jinakoze jjo nga ne mukusabula sadamani nabadde nsabula specifically security alert kati gwenga kiseka Olaba nti security alert ezo sadamani zakuba are they really fake okay security alert okay kankubulire ekisooka kankikubulire waliwo security alert ezigasa ne security alert eyokuyimirira kabaka baamutta eyo nfu oba otegeka abantu oba obakuumira muki
Oba kuma abantu banyiga kati nga tebanalaba mazima bagendo laba mazima bagamba musajja yatugamba ero mtu ero muta gamba ntino kabaka mufu oyo na secretary te bafeki aha aha kati kati nendala nendala jiwulire siti mugenda kwekalakasa naye Museveni ayiyama je mugenda buligola bayamba debwati simanyi bali eyo bategese okubakuba waliyo ne basinaipa eyo nayo mfu amazima gogerwe oboka nga bantu ground byali we ayi ya kugambitayo mugambye the moment wogamba abantu musituke mugende mwekalakasi ate no mano bagamba waliyo basinaipa agambani agendo lwana ne sinaipa obo muleka waka waliwo meaning ya buli statement sibu weri tuli mukuwabulangana te tuli mukukuba nze sikuba buli sina gwente kawa senga na yagala kuba ah senga na bateka damu green screen omalu wandi pete omalu katono nyo basoke basokebe meeting basokebe meeting basokemwe meeting Robert Mpam kanjogere muko kato when nali jogera nga nkola video eyo nabagamba omalu nina muko kato. Okay, Oliver bamuwambye nayenge ekiriwo kyekyo tetulina gwe tukuba era ensonga tu ensonga nze nzivaako kati naye era uli addamu kola statement tetuddamu kalulu nze mwasamira utombuli fetumanye ngeri gye tulwanamu omuntu yenna addamu kola statement ebya kalulu tetubiddamu in fact tulina na kivuga buvuzi nti banaye tubere ready kubanga lweruno lutalo lwokka lwe tutegese nga tulutegekedde Museveni eva buli lutalo lwetubadde tulwana Museveni ya lututegekera yabadde ng'akwata pulezidenti eruuka ne tulwana na kati wuyo awambye kabaka ayagala tulwani ayongeza emisolo gy'abasuubuzi ayagala tulwani amenya amayumba g'abantu ayagala tulwanye tetugenda muwa lutalo lwe tugenda kukwatirira mupaka bwe tumutwalira olwaffe nga lwaffe kubanga ye eva yamanyi okubala ebiro choka ngatonna lwanyisa Museveni soko yige bwalwana ngatonna lwanyisa Museveni oyina kusoka kuyiga bwalwana alwana atya ogenda okutunulira ngo musajja atuwalutalo yinyi nyini yawadde abataka yabawadde sente okugenda wa okulaba mu sabataka kabaka abawadde ne transport batuseyo bamaze okutuukayo abaganyi okukwata okukola ki okulaba kabaka ngate uri gwe bayita ambassador yagenda namulaba kati kitegeeza omusajja atuzanyira ku mutwe kati ate naffe tukkiriza gwogamba president yali mukyamu okujogamba nti kabaka ayogedde okukola video eyo n'agipostinga ku posti ye ndi omutanda ayogeddeko eri eggwanga president yali amaze olabayo ndi bana basajja batuzanyira ku mutwe balese video ngoji nabira ddala eri edited yena ayagala akizikiriza na mazola bayo naye mwete musoma mukulembeze temusoma muvuga buvuzi tuyigo bale ebiro otherwise tujja yamba Museveni okutufuga paka tujja yamba buyambi Museveni ateche nako ennyo nze muganda wange piti onze nze ojonegendereze nze omuntu yenna nga agattako wallahi nze nange bwowulirange ekikyamu yingiranga akabokisi kango mpapule va mu bino mboyo simugambako akube bibye kati wemba nkolera Museveni gwe n'ogamba butojja kungambako nga ne mwenjogere ekifo jja kundifendinga oyo mumuleka alwanidde ebbanga nga nkolera Museveni mbu kati mundeke nyononi olaba tukuba bampuuga mbu buli omu asigale mu layini baganda bange nze bino mbimala kati tuddemu ku mulamwa gwaffe ogw'okuvuga omukulembeze kyatugamba kye tukola tuwulirize omukulembeze waffe tumuwulirize omusajja akola postinga erina meaning nga tulina kugamba bugambi kubanga eno buli revolution eba n'omukulembeze teba nabakulembeze eba n'omukulembeze kasita babeera mu pululo eyo teba levo ebyo biba bigenda kukola ki omukulembeze tumuwulirize bw'aba agambye tuvuge kino nga tuvuge ekyo olaba munno ng'akyama mukubireko kasimu nze nkuba amasimu ne mbanga omusiru n'akaana akalina following yaki akaana akalina following yaki
abantu lukumi nkakubira nga ndaba kalina kye kakyama kubanga njagala tubeere ffenna tuguse ensonga eno ffenna naye ogeolaba banno bagiribaweta genda maaso nze waliwo abamu kye batuvunaana kutandika kwogera kalulumu nga tekannatuuka bannanga kalulumu si event akalulu process era yatandika dda kati mmwe simanyi oba mumanyi nti akalulu event oba nalabyeko bakyogera kalulu esaawa zino tatoseeko mukalulu kati kanjogere bwe nti ate ng'abantu abatera okwogera ebyo bebo batetudda mu kalulu ambabuuliye kino ntandika nabatetudda mu kalulu oba okagenzeemu bato kagenzeemu tekagenda kuvaawo okutegekebwa kubanga kiri mu constitution oluvannyuma myaka etaano walina okubeerawo okulonda walina okubeerawo okukyusa obuyinza kati kiri gy'oli gwokulaba oba kikuyamba oba tekikuyamba naye nga kiyamba ffe tukagala okugenda mu kalulu kano kubanga waliwo yagamba olimu byogana tosaba katebe genda maaso mujeko mujeko genda maaso Robert oli yagamba biyagala okukola 2026 bikole kati nagamba strategy baye mugulaba nga bifaanagana nti wemba ali njagala kulwana nga banzibi kati nwanira ki kati banzibyeki tulaba nti obeera confused kyenjagala okukola luli kyenjagala okukola embeera gyenjagala okuteekawo 2026 after election abanzibye nkayane kati kambabuulire kino mwe basidda mu kalulu ekisooka Museveni awo wakwagala buli wakulya ntodda mu kalulu anywa n'ekyayi kuba tekagenda kuyimirira kajja kateekawo ateekewo abamwesimbako amalirize nga yeerangiridde ekibuuzo ogenda kaayana bw'oba toli mu meeting tosobola kukaayanya bivuddeyo okujja kugenda nabyo besigye kyali mukola n'abalina endowooza ya besigye bali mu kugoba mu meeting togendayo teri makulu nti wabe ebiteesebwayo byonna gw'ojje buzzinga ogenda bugenzi nabyo oba bituufu oba bikyamu engeri yokka gy'osobola okuwakanya ebivudde mu meeting kugyetabamu ffe tetugenda mu kalulu kano nti twagala byabakama atulangirire tugenda mu kalulu kano okufuna ensonga lwaki tulina okuwakana kyekitutwala mu kalulu kufuna nsonga lwaki tugenda kugamba nedda badikiteeta teri dikiteeta yali avuddeko na kalulu badikiteeta bagendera ku nedda badikiteeta bagendera ku nedda naye nedda avaawa nedda ava mu kwetabamu ye n'akola byakola n'akola effujjo lye n'abba kabbye n'asiba baasibye n'awamba abawambye neyeerangirira bati oyo nedda y'abagoba kuba ababa bakakubye bo basigala bagamba nedda kyovula badikiteeta abavaako mu ngeri yakalulu tebavaako mu chairman electoral commission oli yawangudde chairman electoral commission n'amulangirira alidde dikiteeta nedda badikiteeta abavaako oluvannyuma lwakalulu omwaka gumu myezi mukaaga myezi ebiri myaka ebiri lwaki nedda yagoba badikiteeta naye oyo nedda ava mu kalulu okukaayana kwonna kuva mu kwetabamu tosobola kukaayana nga teweetabyemu so bano abagamba ebyo tebikola mubiveeko baagala oleme kubeera mu meeting kuba bw'obeera mu meeting ojja kukaayanya ebiriyo oba ebivudde mu meeting naye bw'otabeerayo tosobola kukaayana kivula nabagamba teriyo omuntu awagira kyagulanyi okugenda mu ntebe ng'akuba akalulu ensonga yokka gy'osobola okuteeka kyagulanye mu bwangu mu ntebe mulonde bakubbe wakana kumutuuza butuuza mu ntebe yatuddemu kati okujjawo nga mumulwana gya yajja mu abalwana gya yajja kyanse z'okuba nga muyambako ne muhoozi ziri ku 90% kuba ne muhoozi ali mu balwana Museveni agende yes agala kufuuka pulezidenti naye nasobola kufuuka pulezidenti nga Museveni waali kitegeeza ekiziiti ya Museveni yefuula muhoozi pulezidenti kitegeeza gwalwana gya yajja gwalwana Museveni okugenda muli mu lutalo lwe lumu ne muhoozi
Kati chituwa wala kumuhozi, fetuluwa na kutuza chagulanyi mundebe. Chituwa wala kumuhozi, ndi ya arwana kumusefini kugenda hatu ulemu, fetuluwa na ucha kutuza chagulanyi mundebe. Kati guarwana musefini kugenda. Chances zoku wangu yamba kumuhozi na yo kutula mundebe. Zizi kuchenda kubuli chikumi. Kati, Robert, katono nyo, wali wabagamba, ndi ensonga ya kalulutuke dojoge lako. Luachi gwewe waliovuge chicho umutu yena ya joge lako. Walibidesi, nze nziramu oye ya choge lako. Sina gwe mpitamo nyampi, mumpulidi ze burunji. Wabula ideoloje za mwe. Zezigendu bafu ulabu liyumuchi akolachi. Kubanga president ya tugamba tubalabile kubikoro wabi ya hui. Usisegede. Ukategede. President ya tugamba liyumutu mulabile kubikoro wabi. Sawa zinobesi jetai nzafuga chintu. Ate na hawa wagira chagulanyi na hawa ate inga chovuka. Ngate besi jechavuka ate chivakanya chagulanyi. Deni hawa chagulanyi gubokiri. Besi je gubokiri liza hamu tugambe rumu. Tizempa gira besi je tuchitegele. Ntimu ori wa besi je. Wanurumbu ye yasingano kukuba besi je. Aha. Yasingano tubu. Na anti katiatomu la mwa. Obunyampi wa besi je. Mpuliriza bulonji. Mpuliriza bulonji. Kankuboli leko. Mubantu bensingo uwe chitiba mweno struggle. Kino sichogeza kajanja, sichogeza mbuchi, lumbu ye mwari, mubensingo wa respect, mweno struggle. Echo chitegele, neta jakuba chifumu leke, echo nchikubu ulide. Taja leta na idea mfu, ajimilileko mwleke. Kumanga fena fena chitu, echintu chetulimu, tuina chetuvuga, chigende lirua. Chechisingo bukulu, okusinga lumbu yo, okusinga chakulanyo, okusinga buliomu. Echigende lirua. Chofula wane president ya gamba, tobe ila loyo eri mtu yena. Tobe ila loyo eri chivina chona. Kati umuntu wako gambe, tobe ila loyo eri chivina chona. Ngata ine chivina cha kule mbela. Yari gambe mwere loyo eri chivina change. Na gamba, tobe ila loyo eri nze, bela loyo eri ya mazima. Ntio ya imiride ku mazima. Bula banga gayo gela mazima. Mugoberele. Arimba, bigane. Ensongarachi tugobele la chagula nyikuwanga tarimba imiride ku mazima merele. So Kati, how should we conclude this issue? Ah, there's no issue. The PTA, PTA, PTA is a bully. Okay. PTA, there's no issue. Bweta da sida. Nienda kusigala kufuga biyange. Nize nine biyoko gela kobe injo bimanyi. Osegera nze nina bingi ne buli wochi obuzibu katikati chiseka obuzibu buli kubanda bo abana bo basi baba kula live kati nze sina bana chichi chitegere uliriza kino mpuliriza gwe musajja PTA lumbu ye oli mutabani wa lumbu ye oli mwana wa lumbu ye lumbu ye yamba platform oli mwana we Oli mwana we? Ah, siri mwana we. We wale nyo. Kati kankubulile kakantu. Kankubulile kakantu. Kankubulile kakantu. Nze ngenda kula ivezo. Nangi banteka mungo ku green screen. Nibansabula. Na ye chari chinsabuza. Kubaga ambandi mulekerao kuba. Bali yeri musoke mukogera kona bo. Robert sibwe biyari. Sina gwengulira simu. Sina gwengulira simu. Sina gwengulira data. Nangi, mzibante kamu green screen ni nevansa vula. Kubagana. Kubagana kurumba balumbu ye. Nibante kamu green screen nangi nevankubidamu. Katimpuliriza bulungi. Na ye natuke chisera. Ngandaba. Sina wenyinza kubaga amandi bimogera bifu. Nga mubutufu chevaliko. Mulama gwego. Nga sina kwenyimirira. Nyimirire wa. Ntandiko bagamba nti chifu. Nga boba imiride bagamba. Tiyomusaji akuba akalulu. N'obujulizi babu ina. N'obujulizi babu ina. Ngendo kugula wo tikitoko yange. Nga bata deyo. Nga babu yeyo dabi video. Nga ba binshe yali ingide. Kati nentu kechisera ne mba bera ko. Bana ye mulindeko. Kanso kengeze konjo gereko ne. Nibanteka mu green screen. Nange nibansabuli yamu nibampito omunyambi. Abo weba tiyo. Toli kumulamu wangu boba kubabu kubi. Buti bali kuburu anyuti yao babichi. Buba kubabu kubi. Siba inako kontrol nejo. Nemu. Ngugami buu. Aba bela kula hivu zabu bachimanyi. Mbela kune inkayana nabu. Nimbagaba nange. Chino mochireke. Na yo gendo laba angaba ambi atepobe. Nga. Faini bachikola bubi. Oba bachikola munkola. Orusi jota ya gala. Na ya tenga bebali kusaidi entufu.
Kati ngogenda bayi milira koti. Kankubuye bali bak katono nyo, katono nyo kankubuye bali bakutwaya mu Venice screen ndala. Wagenda no basanga bakubasimwe. Nojja no ba imiriza obale wayogera ko nasimwe. Nojja baga banange ne damu musajja njogedde ko na yena ashitegedde biki bintu bamujjeyo kati bagenda nga atokoze video. Munarrative yemu nagamba n'iki sekunde yitaga green screen yo. Nange ne bankuba. Oshigira nange ne bankuba. Kati olaba kati kyengezako kugamba muganda wange. Tukiriza agenda ova ku mazima bagenda mukuba. Sibiri tebiri mu guri busimanyi grupu yeri simanyi bino tebiri mu grupu tugoberera omukulu embezogu tuli ba people power chagulanyi. Mu abakola grupu za busimanyi no grupu yono ye grupu yono tewali wayi nanze sina grupu wano. Buli agamba Museveni mubinga abitegeza nze ndi grupu ya people power. Buli agamba ndi Museveni mubinga abitegeza nze ndi kusaidie. Osegebe. So siba na bata siku tapinga kumasanyalazi. Abana baye kwati do musajja ne bamuteeka ne bamurecordinga. Ne bamalo murecordinga ne mba wakanya ne bajja ne babisindikira. Bino byo tugana. Lwacho tugana. Lwachi abalala tubakuba lwachi yetu muleka. Kati obadda moto. Nagamba tetudda mukalulu ekyo kya. Yagamba tetudda mukalulu. Yakola ne statement bweti naagamba ebya situlago mu biteke bali kati ensonga eri emu yaji kimalire yo Robert yakabaka nenga enso ebya situlago tubiteke bali byogoba mu Museveni ensonga etambula yawa tutereze kubanga abasajja abo balina influence ya manyi nnyo bawulirizibwa nnyo tebayonona. Kubanga buli wakola statement wabawa abagipiking era babigula. Kubama lobigula nga batandika bwogezako okujiwakanya nga bavaayo mwe mukubalumbuye mukuba asimwe. Aha. Nkute idea je ntaddewo. Ngambya aye no idea yo jireke. Kati olumba nkukubira kinawe kwata yo idea ejo kiseka nga njivuga. Webanfu ogaye kiseka bino byoyogera nedda. Sina gwe sogera nga kona yimu ka boxi. Ne mumalo okwogera ne bakulu baffe n'omuwa ekitiibwa ogonze ayogera osirise tomuddamu anti oyinza kubanga ye no ewe kale muzeeyi kale we bali muzeeyi katono nyo kiseka katono nyo piti okirizigana n'omuntu agamba mbu gwoba tewaliwo musitwago okuva 2017 2018 sirika. Your statement that the moon to Adam Runo Rotalo. What you call it? Tuga Tako Bobe Tolako. A statement about Tuga Tako. Gomeo, Margomeo. Gomeo, but the pity is Singalun or Rubade Rotalo. Sali Kurese, Singana who broke in Zenada. Boy, the moon to go in the Banga via Rotalo, Mobroking Animo Jaco, Zenku baby broke. Nkwani following nga nengu blocking. Zigwe mzee guwame. Ololuba lutaro. Na ye wolaba sirees. Nkusiga zako. Gwe manyanti olosi lutaro. Kufuwa burangane. Omukule mbeze wafe ye. Ah, nkugambi gulichimua chikolachi. Gena maso mosquito. Piti e. Chango meza wene nyongero kula video jenakozi. Weke njini kuwa fudejo n'ogamba Sadamani Makebi. Nti waliwo ba pioneer mu lutalo luno. Piti esingaka kibisa n'ogamba. N'ogamba nti Smallville olw'okuba nyina following nene. Ngenda kusinga luzeti kuikirize olw'okuba ina ka following katono. Obansi ngeti kizenda mu olw'okuba ina following tono. Kiba kitegeeza. Nze ngenda kufunga tajeti y'omuntu gwe basobola okukozesa okumanipulatinga bano abaana abasigadde because nze nyina following. Ekyo kintu mukigoberere. Bwe tunabeeranga n'ogamba nti ze Smallville wayogera siddamu ekitegeeza ne bwe nnakulimba togenda kuddamu. Ekyo kintu kikyamu nga muli mu lutalo. Kirisa Lima lwayogera okugulira opinioni ye. Nzije njogere okugulira opinioni ye. Yeah. Nawe okugulira opinioni yo. Sagala because nze njogera okutegeeza opinioni. Opinioni ya video ginabadde nkuba wakitegedde. Nze wanvumya matako. Nze wanvumya matako nakunyeze. Nze wanvumya matako. Naye omvumo otya matako nze omusajja omukulu. Video kye kiseka.
Onvumo otya matako nzo musajja omukulu aina n'abaana. Video gireete eyo. Kati katukole bwetu tikali katusogeze. Sino kasiwe mula. Katukole bwetu tipite katukole. Ndi baluganda. Piti ko. Katukole bwetu. Tewankoze bulungi mu. Oyinza okubanga PTA wansooka okwogera ku nsonga eziruma abantu okitegeeza naye tekitegeeza nti nze olw'okuba by that time nali soogera tewaliyo nz'omu ku baana abaatambuliranga ku trailers ezaatuvuganga mu kalulu ka his excellence nga anoonya obubaka bwa paliamenti aweva maaki nali soogera lwakuba nti abantu tebamanyi naye ku bifaananyi ebyali nga ku trailers omu ku baawogananga PTA taata icyo nkubulira which means nange natandika however much nalisogera tukirize wetu nti zenyezo kubanga azetogera ensonga okulanga obaino okulanga kiseka nga bagambye nti asoka kusalako in box bamara kusalako in box nomulaga nti okitegedde atenkeera noddamu notandika where you stopped awabajja kuvaayo katisada manyiye tena inbox y'omuntu gyasazeeko yetansebutansi kusabula security alert nanga una video PTA nenga matino leka nawe omuntu asatu wa security alert from 2018 tekiba kirungi PTA omuvubuka gwe bayita Baker omumanyi gwe battira ku ntebe road gwe bakube sasi omumanyi ya ojukira mwaka gwe bamutira ko ya Baker mujukira omujukira nenkofira gye yali ayambadde yange yali yange era baali bamanyinze gwe basi okitegedde genda ononyerezaawo ku kibuye wonna baasooka bikanze kiseka bamuse okitegedde kubanga nze nali nvuga takisi olinga tubeera tuti kati struggle olwokuba tewandabye mu myaka ebiri mabega tekitegeeza nti saaliyo tisaliyo tebakulimba umaru kanyonyole PTA kamunyonyole ekintu kino akitegeere kimanyi musajja ategeera PTA kankunyonyole ekintu kino nze yasooka okukola vidiyo kwekyo ekintu era vidiyo yange yesinga okutambula ekisooka kya byonna PTA tugenda kwawula ekintu kye bayita government programs ne security alerts ebyo ebintu bibiri tubyawule it does differentiate that nti gwe bw'ovaayo n'ogamba nti gavumenti ya uganda egenda kutuula ba cabinet ministers bateese kukutta kiseka tekisoboka naye bateesa kukutta ba kiseka bonna abali mu uganda nga naawe muli wadde tebakuyita kiseka ekitegeeza bw'otafulumyayo gavumenti puroguramu nevaayo bepuwu neyiikira abantu bagenda kunyiika bakole gwe ekyogamba ekyokwekalakansa nga tebazze mu kalulu naye ate bw'onaagamba omumalu kiseka bagenda kumutta owekkalamojja omumalu kiseka tamumanyi era ye tajja kwyita bamukwekalakasaekimirizo otansiza obulamu bwa omumalu kiseka that is security alert naye bw'ogamba nti gavumenti egenda kubajjako ettaka etandika okulikozesa mubeere beteefuteefu mugenda kuggibwako ettaka then maze okunteekateeka ettaka lyange bagenda litwala bwe kinaayita its okay because obwongo buli wabeera bwekizibu nekibumanyiira obwongo busalira ekizibu amagezi kati ate oyo mosquito kayogera nange nakoogerakoko naye nze nekola ekitinga nze sibeeraawo mbuze ndi perfect nze PTA etogaananga kujjamu inbox yange ng'olaba nina kikyamu kyenvuga in fact bw'olabanga nina n'ekikyamu kyenvuga nkuwadde ne beetu nkole ekitingirana ku midiya kuba ekikyamu ekyo kye mmanvuze kiba kiyina be kimenya abalala benzije ku mulamwa yes jangu oveeyo ngambe kiseka kano kookoze ontaginga n'okuntaginga ekyo kitegeere togaananga nze siina kyakufiirwa sigenda fiirwa kalulu ambu ngenda kwesimbawo bampa obululu afiirwa be bannayuganda fenna kasita tufiirwa omulamwa gwe tulwanirira then nga fenna byetwogedde fenna na effort gye tutaddemu yonna yonna eba tugitaddemu busa twogeredde busa osegeera togaananga muganda wange nze sijja kuyita kulumba nina abaana bangi nnyo bankolerako vidiyo ne sadamani sadamani yansabula nako muyinza okuba temumanyi naye sadamani yajja nangamba kabulaza nkubuulire nti nze kati mwana nkintu nimuga sadamani tulumbe naligambye nti kamuwalani anti yanvuma ate yanvumira ku paati embi
nena muwala naku kuba ateredde asi kumulamwa na muwala na yangamba kabulaza tugateko kunzi tugateko tsada wange nembuwaga tugateko sada wange aa fetu yomba ne lui light watu sangane ku live rulinga tuyomba choka akate tukolagana twali tukuba ideas buli omu yali akuba ideas za munne paka omu we yazula sijja kukugamba ani yazula obani yazula paka wetwezula ndi idea omu mufu nitugenda maso nitusonga kati tewalana tukirize muno omu labanga atomera mugambi kubanga buli watomera ayonona echo tuchikirize echo tetuchiga kasita tuchigana netuddamu bine byemikwano mikwano munajja kuwaba omutunulire ayonona mulamwa gufe fenna byetulwaniridde byonna bife kubanga buli wovayo n'ogamba nti nze mpagira kyagulanye nojja n'olaga nti kyagulanye ye musajja then n'otandika okkuba pulogulaamu za kyagulanye oba otukuba fenna kubanga ffe ekigendererwa kye tuliko kyamukulembeze kyagulanye pulogulaamu ze kati bw'ojja n'ogikakkanya fenna oba otukuba ate kikyasinze obubi waakiri ojja n'olumba kiseka gwe kiseka lengera ebitama gwekiseka lengera ebitalina makulu gwekiseka ekyo tetujja kukufiirako nze waliwo omuvubuka eyanvuma bamuyita aputopu okisegera naye kyogamba kati nina lutalo naye olabako nga mulumba mukuba ali ku mulamwa sawa zina agattako naye ebyo bimuddako ebyokkola obukuukuulu busimanyi nze ndi saidi zenu nange ndi saidi zenu tebikola kuba idea y'omuntu bwebeza enfu ogambe nti ayo nfu mutambule naye ebyo ebyokweyita bapayoniya simanyi nze kanyama simanyi biki bino tetuliimu bya kanyama ekituufu kibeere kituufu n'ekikyamu kibeere kikyamu pulezidenti kyatubuulira nkugambye tudda ku basajja bamuwanga kivumbi ne tukuba abo bonna babediwanika gundi yagweddalu mpuuga gweba omuntu aba omulaba omutwe mulamu yagweddalu mwamukuba n'agweddalu kati ate tuleka ono tetulina kubaamu baana na byana buli akola ensobi akubwe tetubeera na baana na byana idea yo weba nfunja kugamba amuzeeyi naye ebyo byemugamba mbusimanyi nze sirumbangako ku muntu tolumbangako ku muntu intaneti wajja kukolawo ki kubanga tojja wano lwana lutalo munnakyama lwaki tomugamba mbu nze siina gwe nyingirira tuyina gweyingirira tuli mu kulwana buli omu alwanirira kyogamba nwanirira maka gange tuli ku nsonga za ggwanga ffenna kwe tuyimiridde kati ate gweoŋŋamba tolumbangako ku muntu kati lutalo kirwa olwana pointi banaye waliwo muntu nga butufu okiraba tetuli mu kumpalana wano nze sikuba mpalana tebakulimba senga kukuba mpalana nina abantu b'ensobola okkuba erya ddala nga nina n'ebibakuba ebya ddala so you believe SP believe nga SP ne tikyalumbuye balina kye bagattako ku struggle nyo naye ate sikumala kugattako ate mukuba omulamu omukulu guligwa omulamu ogumanyi okuguyimirirako n'ogunafuya kati twagala Museveni agende tugenda mumuggyako tuti kuba ebyemundu tebijja kukola agenda omaze okikuba awali ekkubo wokka otuuke n'okwagamba nti ebyo byokugenda mu amerika mukulinya ennyonyi tebikola nga sanctions zonna z'olabye abasajja babataddeko akazito buli wamu gwe era n'oyimirira nga gwe comrade n'ogaa ebyo tebikola ebyennyonyi tebijja kujjako musajja bigoba bitya Museveni omukulembeze waffe bagamba tugenda kukola enkola yonna eri mumateeka okuguba Museveni enkola yonna eri mumateeka tugiwagira kati eyo eri mumateeka oyo ŋŋambo ate yali anda kyagulanyi agamba mugule ejambiya kwata omugundi Museveni ngaagezezaako tupeyintinga ekifaananyi ekyo ayagala wakolera mivuyo nze siina kati waliwo eyagambye mbu nze nga navuga waliwo eyagambye ndi nze nga navuga ekyanga munaana kati kamba buulireko ekyanga munaana nze ngoberera kyagulanyi ekyo mukitegeere abakulembeze ba wano aba NUP baleeta gundi nze mpuliriza seefuula mbu ndi munene busimanyi siwuliriza bo tibamanyiddwa nze mmanyiddwa
nibanditira nibangamba kisekka enensonga tujisazeewo nabuze kibuze kisoka mbyogera ku media era bi recorded nabuze kibuze kisoka president abimanyiko nti ye njokakasa nti ye nekuchitebe babimanyiko nti ye ah nintaniko kuvuga kintu changa monana nyindu kudamu kuulira na nina force nkuba bambuza wabijewa mbaga abanaye ebintu ensonga eyo najijewa nerumbu yabimanyi era manya ababingamba nerumbu yababimugamba yinachivamu era nangamba jajja ensonga eyo yiye ngeri jojivamu binonze siwayiriza ulira na ye ngabwe nchivamu abantu bagenda gamba bansa sudde nchivemu ulira ngabwe nchisigalamu bagamba simanyi nakulaganye nani nakulaganye ne polisi tutegekewo kwekalakasa bayiye owulira byebibozi bibaali banteekako baŋŋamba nze ninabe njogerako nabo abako nze njogera n'abantu kobeere gwe sinafuna namba yo nsobola okukukubirako nigwe abaaba wano nkole ntya osigira ne baŋŋamba nti ayiye engeri gyekikola ki engeri gyokivaamu nembeera awo nga nkikoonamuko nga bwe nkikubamu diversion bwe nkikoonamuko bwe nkikubamu diversion wenchikonamu era okuva kwolo saddamu kuwuliriza bantu bawanu saddamu nabagamba nze kankole ebyange ku media saagala mbuulira mbugende okole kino tebantu manzi okisegedde tebantu ma kubanga ekintu nawunzika nga ninga nze nakireese nekimbeerako nga nze nkikutte nze nkyetisse nga bankazaakaza nze teryansasula mu bino bintu naye nze bw'ojja ng'oliko omuleedi n'otandikako okunkaza wallaayi nze ŋŋonda ne nkubuuza bunnaaye kubanga mmanyi sitta ekigendererwa sitta omulamwa sigutta osegeera nga munnange nekiggwa era kyaggwa kinkosezzaamuuko naye nze mmanyi bwe basituka osegedde okiwulidde muganda wa kati oli ajja kujja gambe ateeyo ebiti ate oyo teyakola biki ate oyo ng'akola biki nze eva mpuliriza omuntu ogwo era gw'ojja noŋŋamba ky'oŋŋambye nsooka kubuuza kabuta akimanyi komanda 001 kyagulanyi nti akimanyi nti okakasa nti ye tonimba nti ye nga ntandika kuvuga nze osegedde nze mpuli nze kugambye gwe ngoberera yekka era abalala bonna bakomuleedi bannange nga bavuga ensonga gy'ataddeko ki omumwa kasita agamba kino nenda bakivuga oyo munnange nnyo wokiviirako oli mulabe wange nnyo yekka siyina banene nze kyenayiga nti luno lutalo lwe tulwana kati ani gw'ogenda oleeta agenda okutuwuliriza kyagulanya avuddewo ani gwe tutakubye ayinza okudda waawo mumaje bonna twabakuba ne tukuba ba MP bonna osigira netukuba ba religious leader bonna kati kitegeeza ffe tugenda kubanga naffe tuli mu busibe reality gw'oyinza okuba obeeraawo ogamba nti bano bo bali eyo tuli mu busibe ffenna tugenda buvaamu tutya nga tukomyawo ate balala betumanyidde ddala nti ate bo omusajja atutegeera yaani yekyagulanye temumuyisaamu maaso temukikola baganda bange naye nga mwebale bannaye kulwana PTA ne comrade Lumbuye ne comrade Asimwe mwebale kulwana kana akasonga temukafuula mpalana nze nange siina gwe mpalana point eriwo yeeyo nange embeera eyo neŋŋamba ye basajja bana ate mbasamire omanyi bwe mbeeraawo nembula n'otulo nga ŋŋamba nti bannaye abasajja ate mbasamire muli ba mugaso baganda bange
Segera. Nensonga webeera baire etegereke kabannange. Ate n'ekirala kambabuulire, we muwulira abasabula yenna, omusabule ku lulwe. Nze siina muntu gwe ntuma wano. Gwe ne gw'olabyeko dayihadi, simanyi dayihadi wakiseka. Siina gwe ntuma. Buli omu akola bibye. Nange, nkugambye nange naye. Nkugambye, leka nkubuulire. Abaana bateeka Louis mukachi ningamba Louis batayo oyingiridde entalo z'abali osegera nekinnuma nekimbuliza otulo nga siina ngeri gye bagamba mumwe natuuka n'okwagala obaboggolera bagamwe osegera bannange naye nga nze siina lutalo n'olumu fenje enkeera ffe tukeera ku ki wenaawe wagula ayiteero ayiteero byebiz enkeera ffe tugeera kukola ki tukeera tulina be tugenda okukeereraka bemupiba lyeyo basirise balowooza beekwese nze bengeni nze nina bemupi bange nabapatana olugiraagira olwekyusakyusaamu ngaokutwateekako omu ku kaliya endaba eki Museveni wano mu kibulooking okirabye wansi awo kiguddemu kyeka kibaddemu for you page eyo ekigikoonamu mukikuba ekibulooka okay awo tuveewo mosquito oba piti oyina byobadde kyobadde oyagala oyisaawo muganda yo kasike nkutule kino muveeko small Robert Kiseka kyenina kukiddamu PTA sikiriza statement eyokulwanyisa 2026 era omuntu yenna nga yafulumya statement eyo before commander in chief okuleta statement right now nataddangamu okufulumya statement eyo aba talina buzibu aba yategeera nti kakati pulezidenti bw'aba ayogedde emuntu tadde wansi naye omuntu abeerayo nga statement 2026 eya pulezidenti akyagikuba awo mba siina buzibu nga musabula omuntu oyo that is me PTA because president gwe tukirizaamu yatuwa ekyokukola ye komanda waffe that's why mwita commander in chief we Museveni si commander in chief ffe gwe tumanyi ye president his excellency Bobi Wine that is why nabadde ngamba nti no ebintu bino byadda because izo live saziriiko mabega nakubiri mabega because statement tufu najiwulira ku musajja wange nate statement najiwulira back some 6 years ago six months back yeah president we avayo siddangamu kumulaba ku munaye yagiddamu eno ku TikTok omanyi platform nyingi ate eno temubeerayo nnyo yagiddamu ate teyagiddamu gumu ne bamuyita emirundi kumpi esatu Nga kyo tugenda mu kalulu era story webanga yakukyuka eba ejja kukyukirawo mu kalulu awo maybe akalulu kekajo tuwa reason eyokumayuka muko that's what I believe kyakabibuganda tuba kuyimuka okuyimuka okulwana ekyo kyo akalulu kekajo tuwa reason eyo maybe nga bebogedde bebasazizaamu nga tebimachinga naffe nga fetuli sure president waffe awangudde bannange nze ensonga yange eri bweti nze ensonga yange eri bweti nze ensonga yange eri bweti nga munnayuganda awagira Kyagulanyi wangisibwa
abantu tubatuga tutusobola kutuga tukutuga PTA Uganda wange kankubulire kino wana abantu tubatuga tutuiza kutakutuga nyongera okutegeza Buganda na PTA kati kansoke nkubulire ekiremesezza jenzi y'abaana be Kenya okuwangula olutalo baalina mission ya kujja kuba PTA toli wa mukyalo kati njagala kino ekintu kibuga ate oyo wa mukibuga nnyo nnyo abaana be Kenya ekibalemesezza okuwamba omusajja ekibalemesezza okuwamba omusajja PTA obaddewo njagala owa abantu bano ensonga ebbanga lye tumaze nga banange ndi mwekalakaasi saayogera nfunye ku mbooka ezimala n'okuterera mu layini obirabye kubanza okufuuka kwanga mbadde awo mu kupa complex wekalakaasa kyekikutuusizaako kyotamanyi nga banye ekimala nze ekitulemesa PTA naawe kyennyini okimanyi mu kwekalakaasa kwonna okubadde city gavumenti kututeeka mu bantu baayo naddala abaana b'okunnakiva wansi ku mwala ne batandika okumenya amaduuka g'abantu n'okubba ebintu by'abantu tebabakuba masasi ne bakubamu atwala emmere kyekyaliwo ne wano we baakwatayisa ekiseerezi ebyo ebintu wabirabira ddala tine bw'ogamba okwekalakaasa kasita kuyingiramu violence oli gw'oli mukukola ku violence ate y'ayina emmundu kkiriza yagalagaana gavumenti aba state agent kiti oli wa mutamuni okimanyi embooko twazifunanga naye nga tokutte wadde tv ng'akutte tv agenda kikulaga ki nti abaana babbiranga ebintu mu tawuni nga babikkiriza mwala gwannakivu gavumenti yebasindikanga bakyankalanye okwekalakaasa kwaffe efune wetukubira embooko etufulumya ekibuga ekyo ebintu obimanyi bulungi oba wa mu tawuni weekayunga tosobola kubitegeera because gwoli weekayunga ofudde myanzi togenda bitegeera owawaala buwawazi tolina kyomanyi naye abaana twatandikanga bulungi ne tugamba kakati tugenda kwekalakaasa bya mirembe PTA wallahi njogeramu ga katonda muggulu nga ntya katonda abaana ne batandika okumenya amaduuka si bwe kyabanga mu tawuni ya bwekiri kozi ndi wakunasa wabeerangamu nkumanyi baatwanukuzanga ki baatwanukuzanga ki baakubanga batabiriiko sasi ku nnyama nga batukubiramu ng'ate ffe abatabiriika talina na tv gwakubwa eri omwana akkiriza mufaliso wansi mu mwala gwe nakivubu kati okitegeera kakati omuntu olw'okuba yagula essimu ye yaveeyo myanzi eyo ekigere wali obupande bwa novillage ahead olw'okuba mbu mukulu waffe Rumbu yamugambye naye ng'agamba gwe tolina kyoŋŋamba nze naketaba mu kwekalakaasa kwekambala nga n'ebyabesigi bwebiri enfunda mukaaga gwe nze omumanyi n'embala ezirina nze maama yatantuka n'okuŋŋamba dduka va wano ojja kufiira obwereere maama ng'akaaba amaziga ogenda kufiira obwereere va wano banaye mudakiika emu nakakommenti wano kensobi banekatono nyo mudakiika emu mosquito baidakiika emu waliwo wanagambye bakuyita engineering let me advise you guys Ugandans have a right to uprise for any economic reason at any time however ekyo mu constitution kiruddawo ekigamba okwekalakaasa okugoba gavumenti mu constitution tuwakawaayira ako constitution egamba kulaga butali bumativu kuba gavumenti Robert abantu babano bali kodinga obuntu ne bakatemamu najja agamba nti waganye bantu kwekalakaasa kijje eyo kyonna mu bulamba nti bwe tuba tugenze mu kalulu ensonga eba yakukyusa buyinza era gye tuba twekalakaasisa kijjeeyo bulungi nnyo anti kati ka kijjeeyo okwekalakaasa kwa mirundi ebiri okwekalakaasa okulaga obutali bumativu n'okwekalakaasa okugoba gavumenti okwekalakaasa okw'okulaga obutali bumativu kuli mu constitution okwekalakaasa okugoba gavumenti kuva mu kulonda olwaleero tosobola situka munnayuganda n'okola uprising okugoba gavumenti oba omenya mateeka era gavumenti erina mandeeti okwenganga nga bw'esobola kuba oba muyeekera olwaleero okkirizibwa okwekalakaasa okulaga obutali bumativu osobola okwekalakaasa olw'enguzi osobola okwekalakaasa olw'omusolo okulinnya naye strategicale nga towekalakaasa ku gavumenti kugenda ebyo byawukana weekalakaasa gavumenti okugenda nga singa oba ng'ova mu kalulu ng'era owakanya ebiva mu kulonda kwekwekalakaasa okugoba gavumenti
Ano zensonga muzitegedde bulungi era muziwulidde otawule tuliko olwa kugoba Jenero Kaguta Museveni era nga tulaba nti President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tumutuuza wali mu ntebe bwe tunaakola otaala nga zaawe Kyagulanyi mu ntebe tuba tuli ku byaffe bwe kye tukola tulina nga Kyagulanyi ayina okutuula awantu awo sigamba nti ajja yajja Jenero Museveni bw'avaako ajja yajja yenna ajja yajja figuriana Kyagulanyi gwe twesiga tunamu obwesige waffe nti yalina okutuula awo nolwekyo tuba twetaaga akalulu Kyagulanyi abeere ku bampa awo nga bwe twekalakaasa bwe tutyo nga tugaana Museveni nga tumenno Kyagulanyi yatuula mu kintu bwe pa kubanga y'aba aliwo awo ne bino bye tunyekalakaasa eno Jenero Museveni naye byayagala atuwe tumuweewaaza aveewo ateekewo omuntu awo kayende otafiire akituulemu ate nga tusanyuka nti tukyusiza gavumenti Tukala kase mao, Jenero Museveni adde bali bwata gaba kitaba kya siba muwambye mutabani wa kitule mbaye mutabani wa muwambye bu kashitule munga mutabani we ya kitude muka kati olonga toka mbera tino tujja ku Museveni nedda bakuru kino kuba no omulamwa nga guwa Kyagulanyi manyi songa situgudi mulla nga tamu Kyagulanyi manyi nga gumwongera manyi kulaba nga yakulembera nga kyonna kyonna ekibeerawo kyonna Kyagulanyi yatuula wali nolesho tutereere Ere. Nyanza baganda bange mwenna obaka bwe muwadde obadde bwa muwendo n'enswa ne baganda bafuma abala bamuwulidde mutegedde mulamu tulina okutambulirako yenna abadde asobya ng'agaana akalulu sooka weekeberemu omanye nti wano twetaaga wano okawe wayingiza Kyagulanyi mu ntebe ebirala tebiteekamu Kyagulanyi biyinza okujjaku Museveni by'ogamba naye nga tebitadde Kyagulanyi mu ntebe twetaaga ekiteeka Kyagulanyi mu ntebe we tugenda Mbagala nyo, mukama akume, mwera.